Utia. Mpaka kuwulira buubi. It has been a long time nga sibalabako mubadde kuki. Tubadde mu mpaka kuwulira buubi. Tubadde mu mazzi mpaka kuwulira buubi. Tutwogera ku kuwulira buubi. The song you did ne wakoze kuwulira buubi. Tunyonyoleko concept y'oluyimba, idea walukoledde wa n'ekigendererwa. Idea twaberanga wakangafe tuterobere yo mugeto za Fene King Sheebah kati yenga ajira na imba mune mugono era sigenda kufumbirwa njagala munyige kati nga nonye ekigambo ekibakinga wawe ngira tubibera mu bivibe nganete ka mpaka kuulira bubi mpaka kuulira bubi alo njogera luzungu kugwe. I am for that speaking talking English. You are not for the making noise. Yeah, kati so ekigambo ne tujja tukizimba mpaka kuwulira buubi ne tugattamu n'ebigambo ebirala mpaka we twaweza tune era mu December nga gwako ne tugenda mu studio ne tugivoisinga ne tugitanga 13 January. Yeah. Ate waliwo oluyimba olutrending olina the same sound kuwulira buubi mudra featuring Gravity. I think it was released early this January. Ekitegeera this year tugambe wasazeo kuwozaamu nabadde ndukeberako webaluŋŋambye ne ndulaba nga baaluta ennaku z'omwezi 19 January ffe twatanga 13 January ate twagenda okutanga twalukola era nga twaliyo mu studio nga tukola we tubeereko ku TikTok nga tulukubakuba bi freestyle obwebityo so ffe twali twatadako. Yeah. So Gravity yabye oluyimba lwamu. Gravity yabye oluyimba lwaffe. Ekyo sisobola yadde okukirumamu n'ebbanga lyemaze nga nkuba ebidongo bino sivangayoko ne ngamba nti omuyimbi gundi yabye oluyimba lwaffe. Gravity ye yabye oluyimba mpaka kuwulira. Lwaki mulowooza nti ye yalubye? Ye mubbi gwe tulinawo. Waliwo omuntu gw'otasobola kuganira ne ku mukolo era wemubaako we muli essimu weebula era wabaawo omuntu gw'osookerako noga yadde si osooka noga gundi gwe tuteebereza Gravity ye yabbye. Gravity yali yabbyekolokoga nti emubbi gwe muliko tokimanyi nti okuwayiriza musango. Si musango naye n'okukozesa olukujjukujju nobba era nagwo gubamu eki musango. Njagala okugamba kino ku Gravity si kipya ne mu matu gera abadde akisuubira kuba naye akimanyi nti oluyimba lwaffe ne King Sheebah era yatuwe kukuterezangako King Sheebah omukunja atasera njategeka kolabo njategeka bato King Sheebah ne Spice Diana nambeera eno ngamba omusajja ono aliintana owamaanyi bwati lwaki atutapingamu saidi eno yali abaddeko nawo n'agamba King Sheebah omuwala ono alinga omulalu kati waaba atuuse nga Gravity abbe ebintu by'abalalu. Let them speak. Tibareke boogere. Tokaana na banaku tugende maaso. Bwaba atuuse. Yeah. Bwaba atuuse nga abbe ebintu by'omulalu. Bwaba atuuse ku levo ng'obubbi bwe kati bulinnyeemuko ku levo abba n'ebyayita n'ebyabalalu nga nabyo asobola okubibba kubanga internet terimba era ekulaga bulungi twateekayo ddi oluyimba nabo baluteekayo ddi. Naye ensobi maybe gye twakola bino bye tuddira ennyimba nga tonnaluta officially n'oyimbamu ku show akapera n'obeera ku TikTok bye tuba ku live zaffe ne tukubaakubamu n'oteeka oluyimba mu studio n'osooka odda ku birala ye gap gye twateekawo Gravity okusika tuni yaffe naye era naffe tetusobola kuluzaako. So you created a space between your song your original composition ne final release ne mu creating out gap okusobola omuntu okukwata mu touch nayozaamu original nabiri bye twayimbanga mu byonna tebirina njawulo kye twayimbanga mu freestyle era kye twakola mu oluyimba naye nti Gravity kye bakozesa gwe kyotamanyi yalina sources zonna ne connection zonna nti ye muntu asobola okubba naye olw'okuba alina amatv alina abamaledi alina abaki bapromota ba ground napushinga supid kati oluyimba eruyitawo olulwe nga bagamba lulwe ne beerabira nti abbi ekyamulala ye nayangu okipa nakikubirira supid kyesobola ogenda let's compare and contract Gravity and Mudra song versus you and Sheebah's song tulabe wawo ogamba nti maybe wano yakyusizaamu maybe wano twayimba kino oba let's compare the lyrics gwe byoyimba ne bali bye bayimbye are they similar
oh maybe bakozeseza bakozesa chorus kuulira bubi nebakozesa their own lyrics because kuulira bubi sino ngombe badde konga byomwaji ogera nti no maka kwa kuulira bubi soka tuogere che chukakasa nti dala chitufu gobola ababyo luyimba lwamwe because oli ayimba babandana ono na ayimba nasanana ngombo ostegera ebigambe ibera ko soganize ngombe zenja wakati so tumanyi tutu obane zino za abadde ngombo na yenga kati atewo uliriza oluyimba lwaba gravity ne mudra no ulla no olwo mukunjja atasera ne king Sheebah kuluno gravity buli abalala abadde nga ajira no gamba ayozeza wano yasitudde busitu zikyaffe nga we twakiyimbye ebyaffe bye twayimbye byennyini ya mu bufunze ya mutinze nga malobozi ga king Sheebah nateka wo mudra ye nateka we bibye kati wawuliriza bye bayimba mudra alina muko byayimbamu ye gravity nawo gana rumbiem Msajja gw'olumba mu wa kibuli togenze kubwa oyo mubulire mukunjja kati nzunga nganja no amete bagirumbe kati nino kubulira nga bukyali nino kusanga cyane ebanga lye maze mu ghetto nzo mukuba doga babade basingo wa gravity kitibu ne atenze tusakera no ngambo gravity nga biye cyanga asobola kuyimirira tano na nganja asobola kunkanga ate kudiri kinawo wa kibuli aina gali atona agamba gravity aline gali atenze gali yajja na gali so akuyina in short time akuyina amanyige akunganya kunganya obugali gali na yola nze nalomba janza awadi ngandi omu kitegeza nze gali ogambye gwe wo ayimbye otya nze nayimbye Sheebah yajitandika ne mugune era sigenda kufumbirwa njagala banyige paka kuwulira buubi nga nkuba pate kuwulira buubi tuzine paka kuwulira buubi gravity amuwa luyimba lwe lwansonga kiruma okubeera nga ono yaluyimba ate ye naddamu naluyimba olowulidde mukolwa gravity baluŋŋamba lwakabi naye ate teyandikikozi kuba ono naye musajja watu naye ate yataddemu ssente okukola ki okuluyimba kati so nawe osazeewo olukolera eddala vidiyo omulumye mukunjja osazeewo okole vidiyo mumulumye twasose ne tufunamu ekyoze ntugamba tubireke oyabbye atwale naye ne ŋŋamba newe tunayiiyo ebirala ajja kifuula muze nti olaba nabbaluli ne batanyega kati kanzibe n'ebirala ne tugamba katulishutingire ddala kikyo oyagaza gravity olinga alina kyoyagalwa oba oyagala kukoonemu gravity alabika yayagala ate ffe tumukoonemu kubanga singa ffe twabadde tulina kyetumwagalako ffe twandibadde tubba oluyimba lwe naye we tuba twata oluyimba nga 13 kati ogenda kuŋŋamba twagenda mu situdiyo gyakolera ffe situdiyo zakoleramu siziri nyanga namu 5 oli lwedde okwetondwa ku lw'ebigambo byogedde ku muyimbi wegwanetonderani omutujju ye okwetonda obanze okwetonda yanziza 5 abadde kyono yalina okwetonda fetuse wakanja no ame yetondere gulavi alina byagamba ife gravity ekizibu kyawakula entalo naye akaaba mangu obuzibu bwalemererwa obumanyi peseza queen Sheebah King Sheebah obadde ayomba agamba mutwala mukunjja oyo nonze tanjagalira godda era musanze ne wali namugamba mukazi wo wuyo sigenda yitawo agamba mukunjja mukunjja akyaliibwa King Sheebah obadde agamba abasinga mwena obadde akusitudde Sheebah n'alengera naye yabadde video shoot obadde okunga obwenda weweeta mukunjja asina weweetanga mukunjja mukunjja atugambye nti omwana gasa wadde akuddeko mukwasi sanesekeyaaya waliwo aba okumalirako gwesitategeeraumbalirako olamulaba awulira nga ayagala kumalirakokulako wakula mundeke nawe